إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله أبي بتيبوا أبكر إذا أبرونجي وتواكم يي ممسومو النبي يوسف عليه الصلاة والسلام كشافا يوشي فوالا بيين غالي مدد مكوميرا ورفاني وروكو بيلان تكباكا أمتمزة ناغا بشكفوه سفا مكوميرا وانا وكتو سانغا إنسونغا إيانجو جرواكو أوبا إيانجو يتكبواكو انتنالينا أبونو نفو إلي أبشارة abali bakunganye okuvira dalako imuratu al-aziz zulaikha nabachara abali bakunganye makage nembiranga nasibwa kumbira yateke bomchifananye ekifanagana ko bwechicho siva yo mukomera okutusa nga ensongeyo emaze okutegerekeka. Nabi Yusuf alayhi salatu wassalam yali amaze okumanya nti kabaka amulina mu bwetavu bwamanya olwensonga ekiroto kino obubaka obwakijiramu kabaka yali alaba nti owange ebintu gw'obitegeera ebintu gw'obitegeera gw'omanya ensivunula y'ekintu kino n'ekyo n'obunene bw'obubaka obukirimu n'engeri gye tuyinza okubeera nga tuvuunuka ekigambo kino ekinene, nabwe kito kabaka amwagala abeera okumpi amulungamye ku ngeri gy'ayinza okubeera nga akolamu okubeera nga bavuunuka ekigambo ekyentiisa ekyali mu kirooto ekyo. Nabwe kityo Yusuf yamanya nti kabaka amulinamu obwetaavu, kyeyava alemerako naye n'agamba siva mu kkomera okutuusa nga ensonga y'abakyala abeetegerekese. Ddala ddala kituufu waliwo embeera yonna ey'obwonoonefu eyandiko oba nalangibwa bwemage nga ddala ddala ndi musajja muyonjo atalina kantu konna akakwatagana n'embeera eyo eyanjwe etekebwako. Nabwe kityo kabaka yakunganya abakyala bano n'abaleeta bonna okubeera nga ababuuza ku nsonga ekwatagana ku nabbi Yusuf alayhi salatu wassalam n'ensonga egambibwa nti nno y'ensonga lwaki yasibwa. Ddala ddala kituufu ensonga eyo yaliwo oba musajja wattu yasibwa mu ngeri ya bulyazaamaanya yasibwa bwemage. يمابوزي تشبوزو غا الله سبحانه وتعالى بواجت نميزة من القرآن الله قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسي أبانجي تشي تشاريو رناكورو رناكورو لماكن عن مكا غزوليك ما شأنكن ما خطبكن اشتغي ذاتي ما شأنكن أبانجي دلد دلد تشي تشاريو والوين بيرايون نا يالبام يوسف يالت لأكبير عن دلد تشتوف asibwa oba hakikatan bwali bwemage wennyini obwamulangibwa nga tewaliwo kakwate konna keyali alina ku nsonga eyo. Nabwe kityo eno saawa yakulikoninga saawa yakusasulira era nga wano tugenda kuyigawo ensonga ez'enjawulo. Ekyafaayo kino tugenda kulaba ebifo eby'enjawulo nga buli ali azaamaanya alina essaawa weetuuka n'asasula. Kaakati wano yali saawa yakusasula kwabakyala bano ng'era mu ngeri emu bwe tujja okulaba mu maaso abaakola ebikolobero emabega eyo ne balowooza nti nno baawangula oba kugamba baamalako mu njogera eya bulijjo ebigambo bitubula n'onoonya ekigambo ky'okozesa ekituufu ne tubaako ebigambo bye twewola. Nabwe kityo waliwo abaalowooza nti baamalako Yusufu yawangulwa nabwe kityo nabo essaawa yaabwe nga gyeri mu maaso ey'okusasulira. Ne tuyigawo nti nno omuntu yenna bw'ali azaamaanya n'ateefaako kubeera ng'alongoosa n'ateefaako kubeera ng'alongoosa nga n'okulongoosa kwe kwenenyeza Allah subhanahu wataala awalan n'okuzzaayo obulyazaamaanya eri oyo abeera yali azaamaanyizibwa n'obeera nga otukuza erinnya ly'oyo oba n'omwetondera n'embeera endala efaanaganako bw'etyo munnanga akaseera kaba kajja kujja mu maaso obeere nga osasulira obulyazaamaanya obwo mu buli ngeri yonna. Ensonga lwaki mukyafaayo kino Allah atulaga nga buli yali azaamaanya momenti yatuuka mu maaso ne bwe yatwala emyaka emingi
yatuka mu maso nakomba kubukawo bubuli azamanya nabwechi tabachala baba abali walinga ngabatija abali walinga baluza nti byangu kakati esawa etuse bali mukusasulira ekigambo kibakola blaba baba tadde mu maso ga kabaka ali mukubocha kajojoji webibuzo nabwechi tabachala bano bayogera amazima Allah kan qulna hasha lillah ma alimna alayhi min su'i hasha lillah hasha lillah ay yakuna yusuf muttahaman nedda chikafuwe yusufu tetumulabanga ko kamogo konna tetumulabanga ko bukende vubonna tetumulabanga ko bwetav nambera ezetu kibamu sibira abadan fetuwo bujulizi nga tugamba tinabbi yusufu muyonjo mutukuvu era yasibwa bwemage hasha lillah ma alimna alayhi min su'i su'i eno nakira fi siyaqi madha fi siyaqi an-nafi yufidu al-umum ma alimna alayhi min su'i tetwamula bakoka antukonna kantukonna kamugwanyisa kubera ntino ayitibwa omusajja omono nefu fadlan an okubiranga asibwa ngane ekyo okusibwa okitadde wabbali tagwanna nakatono kubiranga ayitibwa obanga atekebwako embeera yonna ey'obwononefu nabwe kityo bwe kiba kyatuuka n'okumusiba ddala mutuufu baamusibira bwemage ddala mu butuufu baamusibira bwemage musajja wattu nabwe kityo abakyala bano bawa obujulizi nekitakomooko mukyala wa Al Aziz n'asituka n'avaayo ye lwaki avaayo mu ngeri entongole olw'ensonga embeera gitunuulira nga ye emuteebeddemu nnyo olw'ensonga ye yafubako n'awoza Yusuf namuteeka mu kifaananyi ekibi mwebyo byali bikulembedde amole negasaasaana nti nedda omukyala agamba nedda Yusuf agamba nedda omukyala agamba kibadde bwe kiti nabwe kiti okukoza okwaliwo kwajja yate mukyala wa Al Aziz mu ngeri entongole kubanga kyali kimusonzeemu nnyo okusinga bwe kyali kisonze mu bakyala abalala nabwe kiti omukyala kyavaavaayo Allah agamba qalat imraatu Al Aziz al ana hashasa lhaqu ay mukyala wa Azizi nasituka naga nti ate kati kiye kisigadde amazima gonna gamaze okweyoleka buli kimu kivuddeyo lwaki nange ensonga sijijjayo mu butuufu bwe yali al ana hashasa lhaq ana rawadtuhu an nafsi nze nali neegwanyiza Yusuf wa innahu lamina sadiqin kitegeeza ki mu kigambo kiri nabbi Yusufu alayhi salatu wasalam kyagamba ti hiya rawadatini an nafsi mukama wange omukyala oyo yabadde kawefu eso sinze kati omukyala agamba ana rawattuhu an nafsi ekigambo Yusuf kyayogera kyali kituufu wa inna maadha ana rawattuhu an nafsi wa innahu lamina sadiqin mazima da nabbi Yusuf kigambo kyayogera era okwoza kwe kwe kwali okutuufu kakati ono tugenda mu maaso we wali ensonga gyenjagala tuteekeko ebirowoozo olw'ensonga yajirako ebigambo ebyenjawulo يقام الله سبحانه وتعالى ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي ونويت له متفتشنو إبي قامبو بينو بامفسرون باب يوغيراكو إبي قامبو إبي ينجاورو إشي قامبو يجسوكا شيش قامبو كانسوكين شفونولي Ekigambo kigamba kitya dhalika liya'lama anni lam akhunhu bil ghaib. Ebigambo bino aberenga amanya nti samu kumpanyanga taliwo. Teke birozo. Amanye anni lam akhunhu bil ghaib simu kumpanyanga nga taliwo. Wa anna Allah la yahdi kayda al kha'inin. Era cheyoleke bulunyo kimanyike nti mazima dalo wechiti wa Allah tagusa tagusa nkwe za wakumpanya. Wama ubarri unafsi, wabula nange sitegeza antino, omoyo gwange, tegulina angeli unajigwanda banka nyamu, inna nafsa la ammaratu bisui, illa marahima rabbi, kubanga mazimadaro omoyo, gugu agada bibi, baba kamubaki, baku batangira mutangiri, illa marahima rabbi, inna rabbi ghafuru rahim. Kakati awituli, ebigambo bino ani ya biogira. Ekigambo ekisooka, ebigambo bino biayogirwa Zulaikha. Omukyala oyo amakulu nga bitegeeza bitya kanji kugatira emboozi Zulaikha avaayo nga Allah bw'atugamba qalat imraatu Al Aziz al ana hashasa al haqq mukyala wal aziz naagamba nti aa kakati amazima
gamazo kwe yule kovurunji hasu hasa ay tamahaba kitegeza ati anti ya mitu yari ya ungabiye tobesi waruwa baroza anti obayi Yusuf yali dara waruwe mbeira ubadara ti kakati bamazo kunganya bachara bano bana bachara basoso kogera baga anti Yusuf tetuamula bamu buono nefubo na kati umuchara na agama ziruwachi insirika ebi nibisigala ngote bitegiri kika nangi kaze yontu kure kaze yonjo gira ama zima chavasi tuka nangati ana inzi rawatu huu an nafsi nzene gomba Yusuf nzene nalika wefube wa innahu lamina sadiqin ena mazima da nabi Yusuf alayhi sallatu wa salam bigambu ya yogira nukwe uzako kwe kwari okutufu mchigambu chiri hiya rawadatini an nafsi kakati mkugena mumaso story sigale yeganti thalika liyaalama anni lam akunhu bilgaybi binombyo gedi kunzifu nulenso kanti ayogere bigambu yu nizulaika batigeza chiba ulama umuchara ya wagenda maso nga ganti thalika liyaalama anni lam akunhu bilgaybi mfuda yo nenkola nenkola nadi meeting yu intu bino ntidaladala nzina liyo mchamu ngechigende luwa changi liyaalama ayi zauji umanu wanga soroku manya anni lam akunhu bilgaybi ama nyenti chitufu chirinti tewali wa chikuracho na tewali wa kubela antino insonga zaatu zina idala ilio kubela antino obufumbo kwe buwatu kanibu mogoru wako na kamu na kedagala wabula ichako ma ibintu yako ma au mga we muuli dentino wa inna hulamina sadiqin nzidu nalika wefube idala ye mutufu ama kuru okwegana kwe kwa Yusuf teke birozu wano kwa li kutufu chitegeza chumchala basi ndika ubaka chua wano chatuitaga wano mchigambo chino thalika liyaalama anni lam akunhu bilgaybi ye yalika wefube ya kore buwa ne ya guwabu taka kati wa msajona manyenti ye ekitufu chiri inti wadiwaru webyo na ye ensonga tayaguka biyako mao kubanga kawefube na kora imutana na biusufu ya gana nichitavamo makurugo na liyaalama anni lam akunhu bilgaybi mubutaba owe tewali woche chaguka wabula sitani yanta wanya nenkema nenkolebi bie nakora wabula tewali jechatoka ichigambe chokubili thalika liyaalama ngebiga chigambe hile chokubili na chomu ngeriemu cha mchalo ono yalimu kuogera ama kuru wago kubili liyaalama yaalama yanyoyo ayogiru wakao dhamire dakuchi pronaunye dakuchi esose liyaalama ayizawuji umani wangamanye ntisiri na bukumpanyago na bukumpanya bwini nakora tebwatu kakudala ya kubera antino nalinku atidu wako ye makuru agari yao wabula yelika wefube ya guobu taka ye makuru agasoka echo kubili thalika liya alama asoboro kumanya wanayogiru wako ya niku makuru ago kubili amakuru nabi Yusuf alayhi sallatu wa salam thalika liya alama yaani liya alama Yusuf binombioge denempo bujuli zimuru watu Yusuf asoboro kumanya mkomera jari nti oluvanyuma lw'okwa okana lw'okunja okana ko nagenda mu kkomera ni mamutwala mu kkomera saagenda mu maaso na kumukumpanya na kumwogera ko mafuukule na bigambo binene wabula ensonga luwe yakoma nze nange we nagikomya dhalika liya'lama yani Yusuf anni lam akunhu bilghaibi ain amakuru saagenda mu maaso na kumwogera ko mafuukule na kumutemelela na kina kina ki wabula okwo yanja okana ko nagenda mu kkomera nze nasigala eno nina kuyange nebirala ebifanagana ko bwe bityo amakuru nabi Yusuf aleke kubiranga awulira obanga aroza nti omukyala agenda maso nga mulimirira nga amogera ko bino nabiri ye makuru ago okubiri ekigambo ekyo okubiri nga kye kigambo Ibn Jarir at-Tabari iranga ye mufassir omunene ayitibwa Abu Ja'far Ibn Jarir at-Tabari mutafsiri ekitibwa jowulia jibaita tafsir at-Tabari iranga Ibn Kathir tafsiriye yatambulira nnyo ku tafsiri ya Imam at-Tabari yajifunza nnyo nabiranga yakatamu bingi naye nga ba ulama babukono nojifula mukhtasar ya tafsiri ya Ibn Jarir at-Tabari rahimahullah rahmatan wasi'a era mungeri ye mutafsiri ya Ibn Abi Hatim tafsiri ye mungeri yemo ekigambo kibaleta baleta ekigambo kimuchokka era kyenjagaddewo era wallahu alam kye kigambo ekitufu kigambo ki kye kigambo ekigamba nti ayogera wano si Zulaikha wabula ye nabbi Yusufu alayhi salatu wassalam yali mukogera ebigambo bino kyokka Imamu Saadi rahimahullah Saadi tumanyi bulungi Abdurrahman bin Nasir Saadi nanyi tafsiri eyitibwa Taisiru al Karim
الرحمن في تفسير كلام المنان إنا منجري يمني أبو الفداء ابن كثير رحمه الله رحمة واسعة تفسير ابن كثير بنو ببا روناك تغامبي تسوكا تغامبو تي انتيا وغيري بغامبو بينو يزوليكا بجولي سيوه بيسيم بيسا بيسيم بيسا تي بغامبو بينو بيري مكو بيري تدو الله بيريسي نغا بيغتاكو بغامبو بيزوليكا بتريف أنا راوتوه عن نفسي وإنه لمن الصادقين ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين وما أبرئ نفسي أما كرو فتنولي براتنولي بغامبو بينو بلابا بيشاري مسياقي يا كوبيراتينو بيشاري وغيروا مشاروري زوليكا إيشو كوبيري كواهي تانغو بجوليزي بغامتي بغامبو بينو نبي يوسف علي مكوميرا نبي يوسف علي مكوميرا تاليو إذن إيشنا سبوانو kwe kubira nti ebigambo bino bya Zulaika so si bya Yusuf nabi Yusuf ali mukomera amakuru ebigambo twali kakutulako nakalagati kakati wana ebigambo nabi Yusuf nabiranga yogera ekigambo ebigambo bino amakuru nti akazindalo kazili nabi Yusuf alayhi salatu wassalam tetulaba engeje kadda eri nabi Yusuf awamu nekitaliwo akyali medde mukomera aganya okuvaayo abakyali ebali wana mumaaso idhan bino bigambo bya Zulaika ekyo kigambo ekya Imam Saadi ekigambo kya Ibn Kathir ekigambo ekyokubiri ekya Bunabi Hatim nekigambo kya أبو جعفر بن جرير الطبري شرينت نبي يوسف عليه الصلاة والسلام يجرى إبقامب بينه والله أعلم كيشقام بيشتوفه كيشقام بيشي بن جرير الطبري رحمه الله رواتي كتوكت إبقامب بينه ومشان يفو أقر ناقامت الآن حصحص الحق أنا راودته عن نفسي كتيا مزمجي ولس رواتي إنسي قالي دا كان ذيون جو جريش توفه أنا راودته عن نفسي إنزلنا لنجيني كويفو به وإنه لمن الصادقين مزمد على يوسف مسجى مرونغوف مسجى وانسا مسجى بيو النبي يلي بيايوغيرا مكوي وزاكو بيبيالي بيتوف كاكاتو وانو ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب إرقابو إنو كبيرا نغا بيدو كيني سيند الله نغا أخزي تقامبو كينو دادل نغا كدوا يوسف كسبو كبرو جينيو إراتو والتقانا كبيرا نتي كدوا يوسف تويرا بيدا نتي وانتوالي chikuturawo tewali bujulizi buli omu bwagenda kweyambisa mumanyi neryanyi mathalanti oba ayenda lajja nenyweza okino oba anti nabiro hadithi yajja nalamu nanti nedda bino bigambo bya Yusuf obiga nedda wabula buli omu atunulira ebigambo bino nalaba biddaludda wa okusinzira ku Allah baba amuguliddewo okutegera ebigambo bino kakati wallahu alam ndabanga ebigambo bino يندب يا إمام ابن جرير الطبري رحمه الله ابن أبي حاتم يندب انتوف رواتي وين سونغا تقولي تقالي ناكم ناكد دقار وكبير أنتي إنو الله سبحانه وتعالى ودي بقام بن زليك يا بدابي وغيرا نيب زليك بياكم يوالي أنا راودته عن نفسي وإنه لمن الصادقين نتبير أنتي الله أكزين دارو أكد النبي يوسف عليه الصلاة والسلام أما قولك أنتي الله أتنميزا comment ya nabi Yusuf yakora ku bigambo bya bacharaba comment ya nabi Yusuf yakora ku bigambo bya bacharaba katule comment yeyo ulira ennyonyo lije nkunyonyode abanyi bali kwe basinziro gama ti bigambo bino bya mchala Zulaika ojja kulya ngabirimu okwekalubiriza kunji mu butufu ngamoli amakuru gabulamu okujjula obulungi gatya anti Zulaika agamba ati anti liyalama anni lam akhunhu bil ghaib bawanga amanye nti samu ya amuru kwe sari sabi lakumu ya azamanya jari ngataliwo iyi buli azamanya chi obusinga eche chukuru chage na mumaso buganti chategeza nti nno ensonga teyajula obola bechi gambo chino hiyana wano techisoboka kubera anga chitegeza kaliko ka ako kubera nti nno ensonga teyaguka Yusufu yerema wabula kijjawo buli azamanya liyalama anni lam akhunhu bil ghaibi samu lyazamanya konga taliwo samu lyazamanya konga taliwo nali mwesigwa jali nenkuuma obwesigwa olabanga ebigambo bino bwe tugamba nti Zulaika biba birimu okwekalubiriza biba birimu okubika okubika kabifa biyingire mu siyake eyo biba tebijja mu ngeri eri free bibamu okubinyigiriza bitukagali na makuru ago wallahu alam worabu cheche chitibwa attakalluf banga oluwarabu lulite kigambo kimunga kyangu
takalluf kwe kukake bintu okubiteekamu okubiteekamu layini bisobola okukola amakulu amatuufu kyekiyitibwa attakalluf nenge era olaba biganye okuterera obulungi mu layini bisigadde bwebiteekamu bwebyesikamu bwebikunukira bwebitatereramu bulungi wadde obikakamu ekyo bayita takalluf so nga ate singa ate mu ngeri eyokubiri nakyo kakimaliro ddala mu ngeri eyokubiri singa tugamba nti era mukyala ono yabyogera nenga abyogera ku Yusufu ti Yusufu asobola okumanya nti saagenda mu maaso nga mwogerako ebigambo bino nakyo olaba nga kibulamu amakulu gaba tegajja bulungi ng'ate singa tukwata amakulu gano ne tugamba nti yayogera ebigambo bino yali nabbi Yusufu nga commentinga ku bigambo by'abakyala kubanga yeyasabye abakyala bano baveeyo bajje bakakasa abaffe kyebamusibira kituufu oba bwali buli azaamaanya ku ye kati abakyala bawadde obujulizi bali boogedde noona ayogedde twagala okulya reaction ya Yusufu ku bigambo bino nabwe kityo bwetunuulya ebigambo bye tulaba bifiitinga bulungi nnyo n'embeera ya nabbi Yusufu alayhi ssalatu wassalaamu bigambo bigamba bitya dhalika liyalama anni lam akunhu bilghaibi ekyo nkyagadde kibeewo abakyala abo bajje basooke bawa obujulizi kubanga kinnuma mu mutima okubeera nti waliwo embeera yonna esigalawo ng'eraga nti nali mwonoonefu naye mukama wange eyafuba okumpisa obulungi okubeera nti tumanya yasigalamu akantuntu konna mu mutima akagamba nti tabeeranga omusajja gwe nagula obuguzi ne ne mmalayo embeera yange yonna mu kumuyisanga omwana wange mu nnyumba ate yatuuka n'afaanana bw'atyo musajja gwe nali njagala bwe nti eyali yeyolekanga omulongoofu n'ebirala Yusufu ayagala kaggweerewo ddala dhalika liyalama kino nkikoze okulemera mu kukomera abakyala abo basooke bawa obujulizi nga njagala mukama wange amanye anni nti mazima ddala nze lam akunhu bilghaibi siina kye nali nkoze emabegawe ekirimu okubeera nga muli azaamaanya ekirimu okubeera nti waliwo embeera yonna ey'obuli azaamaanya gye nkola wakati wange ne famire ye dhalika liyalama anni lam akunhu bilghaibi wa anna allaha la yahdi kaida alkhaa'inin era kimanyike eri abantu bonna abo abakola enkwe ne balimbirira bannaabwe ne babatemerera ne bakula ne bakola biri bakimanye nti akadde ne bwe kali wanvu wakatya ekituufu kiteekeddwa okudda ku ngulu wa anna allaha la yahdi kaida alkhaa'inin mazima ddala ow'ekitiibwa allah talungamya nkwe z'abali azaamaanya talungamya nkwe z'abali azaamaanya wama ubarriu nafsi bino sitegeeza nti nno bwe ŋŋamba nti nali free siina kye nali nkoze kyonna wama ubarriu nafsi sitegeeza nti omwoyo gwange aa gwo guliawo gulinga kiki tegwalabankanako inna nafsa la ammaratun bisuui illa man rahima rabbi kubanga mazima ddala omwoyo omulimu gwagwo kubeeranga gulagira bibi gutwala bantu eri bwonoonefu n'ebyefaanako bwebyo wama ubarriu nafsi inna nafsa la ammaratun bisuui illa ma rahima rabbi okujja ku allah gwaba asaasidde inna rabbi ghafuuru arrahim mazima ddala allah musaasizi nnyo era musonyi nekibeera nti amakulu agali mu kifo kino gakubeera nti nabbi Yusufu alayhi ssalaatu wassalaamu yalaga okubeera nti nno talina kyonna kye yakola emaatha ekyali ekyokubeera nti ali azaamaanya ono musajja eyamuyisa obulungi era ng'ategeeza abantu bonna nti bakimanye ti oweekitiibwa allah subhanahu wataala tagenda kulungamya nkwe z'abantu bonna ababeera nga bali azaamanya bannaabwe era nga waliwo essomo eddene eri buli musiraamu yenna ayagala oba ali mu lukwe lw'okuly azaamanya abantu amanye nti nno ye kisobola okuyitamu n'afunako ku ssanyu n'awulira nti eye nkimukoze naye amanye nti enenjuba evaayo neegwa neevaayo neegwa emyaka giyinza n'okutambula neekunkomerero kijja kuwunzika nga byonna bizze ku ngulu nga muswavu muyitirivu nga muswavu muyitirivu bino bibaawo mu mpangala z'abantu bino bibaawo ne mu ddaawa badduati babeerawo ne balinengana ku nsonga onaayogera biri onaayogera biri naye buli muntu ekigambo kye allah akiwandiika naye allah mu nkola ye taleka bintu kubeeraawo ne bitategeerekeka aa emyaka gisobola okuyita gumu ebiri esatu ena etaano era abantu bagenda okwetegereza hoo nga kituufu omuwali mugundi yalimu ekirwadde ekinene mu mutima ng'olaba atandise okuyenjebuka eddiini eyiiyo nga bano baali boogezza kulaba allah ke yali abalaze okweddiini n'eyirimu nti abange eno nsobi wano waliwo omutawaana omuddu ono aliko embeera bweti wahakatha
abaddu baleke kubera nge dini yabwe bafako ne nayogera ebigambo bingi nabalabala ntino abali kusaidiye nibamwogerera nibogerera ebigambo bingi wahakadhe ne kunkomerero owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala ajjaye kitufu Allah jaye kitufu wa anna Allah la yahdi kaida alkha'inin wama ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafuru arrahim bukimana okakasibwa kabaka nakakasa namatira daladala nabi yusufu alayhi salatu wassalam yali muvubuka omuyonjo omutufu namanya nti irimu ye eyo n'obulungi bwe obuyitirivu obwa imadha obwembeera ezeddiini ali eyo mukomera nga n'okumusiba bamusiba bwemage omusajja avunde ekiroto ali ku bulungi bwempulira obunyumizibwa ali mukomera nga gyali n'okubeera nga gyali mu bwemage kyayitirira ku kabaka na bwekityo ensonga yinabira nga gisukiramu n'ebyanyi Allah gantu waqala almaliku tuni bihi astakhlisuhu li nafsi kabaka naga nti abange oyo afaana kubwa ati kale mwanguye mumuleete mumuleete mbulingeri mumulibeera yonna astakhlisuhu li nafsi amakuru muteeke min khullas muteeke mu bantu min khawasi ahli muteeke mu bantu bengendo okuteeka wano ku lusegere lwange anyambeko mu kutwala mu maaso obwakabaka bwange na bwekityo yali ayagala nabbi Yusufu alayhi salatu wassalam amuleete abirenga amuyambako ku nsonga ekwatagana ku kiroto kiri oba oli awo ayinza n'okubanga alinamu emigaso emirala miyitirivu nnyo emigaso egyo najo abirenga ajigasa najo kabaka Allah subhanahu wa ta'ala tugamba falamma kallamahu kabaka bwe yamukubaka eriiso n'ayogerako naye ebigambo bye nibiyitirira okubeeranga byamunyumira okamara obukamazi falamma kallamahu natakomoko waraa khulqahu wa khalqahu nalaba empisa ze n'ekifaananyi kye n'endabika ye ng'empisa ze ensufu obulungi n'endabika ye ensufu obulungi nga mujjuvu mu buli mbeera zonna mu buli mbeera zonna kabaka yamwegomba nnyo n'afuna ekifo ekyebbeeyi ekyettendo mu mutima gwa kabaka na bwekityo kyavaamu kakasa n'amugamba nti innaka lyauma ladaina makinun amin kimanye nti okuva olwaleero oli munene mu bwakabaka bwange innaka lyauma ladaina makinun amin kimanye nti okuva olwaleero oli munene mu bwakabaka bwange oli makin bimaana oli mu makkan oba anta dha makana kimanye nti oli munene oli muzito oli mukungu mu bwakabaka bwange innaka lyauma ladaina makinun amin era mungeriye amin kitegeeza ki ebyama byobwakabaka otuuse okubeera mwabo abategeera ebyomunda mu bwakabaka otuuse okubeera mwabo abategeera ebyomunda mu bwakabaka amakulu oli mu bantu bange ab'omunda ab'oku lusegere ate abakungu bange abamaanyi mu bwakabaka bwange wano nno muganda wange owekitiibwa omukkiriza tuyigawo ekigambo ekinene kigambo ki nti ekyengera ky'obulungi obw'okungulu kikendeevu kuchengera ky'obulungi obw'omunda ekyataasa Yusufu okumujja mu mbeera gye yalimu bwali bulungi bwe obw'omunda ate ekyamusuula mu mitawaana gyonna gye yayitamu bwali bulungi bwe obw'okungulu ne tuyigawo nti baraka eri mu kyengera ky'obulungi obw'omunda nnene nnyo okusinga baraka eri mu kyengera ky'obulungi obw'okungulu okubeera nabbi Yusufu kitaawo okumwagala ennyo ezimu ku nsonga si ensonga yokka mwalimu obulungi bwe obuyitirivu baganda bwe okumukwatirwa ensaalwa ezimu ku nsonga mwalimu obulungi bwe obuyitirivu so nga nabo baali balungi bayitirivu abaana ba nabbi Yakubu bonna baali balungi nnyo okamala ne nga nabbi Yusufu ate ye ali bunaayira nnyo kubo mu bulungi obuyitirivu nga bwe tujja okulaba obulungi bwabwe mu maaso gye tugenda mu kyafa ekino insha allahu tabaraka wa ta'ala bwiyatuuka mu makaga al aziz obulungi bwe mu ngeri yemu Allah kuyayisiza okubeera nga agwa mitawaana gyonna gye yagwamu akayogaano konna akali wakati we n'omukyala byonna ebyali wakati we n'abakyala bali abeesala engalo yuuyo byonna ebyaliwo obulungi bwe Allah kuyayisiza emitawaana emingi gyonna gye yayitamu saate obulungi bwe obw'omunda omuli al iffa ensaaze n'eddiini ye n'eyirimu empitirivu Allah gye yamuwa ate Allah subhanahu wa ta'ala kuyayisiza okuwona kwe n'okusuka kwe mu bwakabaka obwo
nabira omunene kubanga asobola okubeera mukomere emyaka n'obulungi bwe naye laba ateyirimu bwe yamubbulula nabiranga yava yonna gye yali nabiranga yayingira mu bitiibwa bino ebifaanaganako bwe bityo nabwekityo bwe yamala okubeera kabaka amaze okumulangirira nti ali omu ku bakungu be nabwekyo nabbi Yusuf yalungamya kabaka amuteeka ewantu waasuubira nti wajja okusinga okuweereza obulungi kyava amugamba nti jaalni ala khazaini l ard nkusaba onteeke mu mawanika g'eggwanga lyo lino mbeere nga nze nkola ku mawanika ago nsobole okubeera nga ndiringa n'ensonga ezikwatagana ku kirooto ekyo nga bwe wakiroose insha allahu tabaraka wataala ogenda kunsanga nga ndi hafiz alim ogenda kunsiŋŋaana nga ndi mwesigwa mu byenkola ate nga mbikozesa okumanya n'obukenkufu obw'ekika ekya waggulu nabwekityo tuyigawo wano nti omuntu akkirizibwa okubeera nga asaba obukulembeze mu mbeera y'okubeera asaba obuvunaanyizibwa singa atunuulira embeera zino wammanga era wano wenkoma weetegerezewo bulungi ekisookera ddala singa tuwabaawo asobola kukola buvunaanyizibwa obwo mu bulungi n'obwesigwa nga bwe yeesuubiramu kitegeeza nti kiri haramu okusabawo obukulembeze singa oba olaba nti waliwo abasobola okubutuukiriza obulungi nga bw'osobola obutuukiriza oba oluusi n'okusingako kitegeeza nti singa obusaba okwo kwe kuluvuubanira edduniya n'obukulembeze oba ogudde butereevu mu hadiisa eri nabbi saa sajja agamba abdurahmaani namuga la tasali limara fainaka in utiita an masalatin ukilta ilaiha tusabanga obukulembeze hadisi eri bukhaari ne musilimu tusabanga obukulembeze bannange mumpa obwami mumpa obukulembeze kubanga bw'obufunira mu kubululunkanira allah abukulekera wain utiitaha an gairi masalatin uinta alaiha ate bw'obufuna nga tosaye busabe tolulunkadde bukulembeze obwo munnange allah akwatirako ku bukulembeze obwo netuyigawo wano nti okkirizibwa okubusaba singa olaba nga tewali agenda kusobola kukola bintu ebyo nga bw'onaabikola si mu ngeri yakwerogoloza bwerowooza aa ddala ddala ng'olaba nti abaliwoawo singa osalo n'odda wabbali bagenda kukwata ebuvunaanyizibwa babeerenga boonoona nabwekityo ibunu kathiri bwe yali akola komenti ku aya eyo ejaalni ala khazaini l ard yagamba nti yajuzu dhalika idha juhila amuruhu lilhaaja bw'olabanga bambi tebamanyi busobozi bwo naye ng'ate abaliwo bayinza okwonoona okkirizibwa okwanika omukono n'obeeranga oyoleka kyoli oba oli awo n'osobola okutaasa okwonooneka kw'obuvunaanyizibwa obwo era mu ngeri yemu netuyigawo nti waliwo ensobi ennene ekolebwa nga n'abamu kubakola ensonga eyo badduat bamaseeka abatunuulira obuvunaanyizibwa obw'enjawulo nga weebuli n'obasiŋŋana nga babulese bagaanye ogenda okkakkana ng'emizikiti egisinga obungi bamaseeka mu kitundu mwe bali nga bagaanye okutwala obuvunaanyizibwa okubeera ba imaamu baagyo kubeera ba imaamu b'emizikiti egyo so nga ilimu gye beetisse n'amateeka ga allah subhanahu wataala ge balina okubeera ba imaamu kitegeeza nti bagenda kubeera strategic eri abasaaze abalina ebibuuzo eby'enjawulo babeere nga bajja tebakoma basaaza busaaza wabula babeere nga babalungamya n'obbalamula mu ddiini yaabwe kaakati abantu bangi abalongoofu badduka ebintu bino mu kubidduka batya nti aa nze saagala kukwata sente saagala kubuvunaanyizibwa saagala kukubeera na sente z'abantu omusajja omwesigwa n'agaana obuvunaanyizibwa n'atakimanya nti mu kugaana obuvunaanyizibwa waliwo wali asula agugumuka n'ogugumuka ng'aloota afunye obuvunaanyizibwa obwo asiba yeeruma eno ensonda z'engala aziruma n'atuka n'okuliramu amaliba olwakaweefube n'omutima okuba nti gumwakirira asobola okutuuka mu buvunaanyizibwa obwo kati mmwe bannanyini bulungi buli mwega ti aa tetwagala kwetika amaana tetwagala kugira bwe tuti tetwagala nibatuuka n'obubukuwa abamu babawa nedda lwaki nedda ya ahi kuno sikusaavinga ddiini kuno sikusaavinga ddiini njagala saagala kuyomba n'abantu saagala nedda ya ahi manya nti n'obukulembeze tebukola mulimu gumu gwokka gwakubeera nti omuntu atuukiriza obuvunaanyizibwa obwo perfectly nedda wabula obukulembeze omuntu abukola mu mbeera bbiri imma okutuukiriza mu bujjuvu oba okukendeeza ku bubi oba okukendeeza ku bubi yensonga lwaki omuntu yenna buli wafuna chance okubeera ng'asaavinga ewantu w'asobola okubeera nti ajjawo obubi oba okubeera nti nno abukendeeza aba gwanabeere ng'akola ekintu ekyo bw'otakola ekyo ababi bagenda kuyiika mu bukulembeze obwo yalait singa nno bano abalungi abaagaana okutwala obuvunaanyizibwa buno abeesigwa abategeera ekyokukola abalimu eddiini
singa webala rebi ntunga bichani wasili kabusiris na ye ngati batandika okunenya katilababino kati onenya achi nga gwe yali ayino kubera ngo okola obuvunanyizibwa bwo wabuduka abugana nabwe kito eno nsobi tuyiga mu aya eno nti omuntu bwabeera nga asobola okuuma eddiini y'abantu okuuma amaana y'abantu okubeera nga mwesigwa mweyo byakola teyiri tewali mutawana gwonna okubeera nga avaayo n'abeera nga yeeyoleka abantu abo ne bamukwasa obuvunaanyizibwa asobole okubeera nga abatambuliza bulungi nnyo ensonga zaabwe ekyo no tukiyiga mu aya eno tijalni ala khazaini l ard inni hafidhun alim awo nyini nyini inshaallahu tabaraka wa taala utujja okubeera nga tutandikira tulabye nga nabi yusufu alayhi salatu wassalam atuuse mu bwakabaka obwo allah nagati wakadhalika makkanna li yusufa fi l ard yatabawau minha haithu yasha nusibu birahmatina man nasha wala nudhiu ajra al muhsinin wala ajru al akhira khairun lilladhina ttaqau wakanu lilladhina amanu wakanu yattaqun wekitiibwa allah subhanahu wa taala kyavaagamba nabwe kityo twatebenkeza yusufu mu nsi yatabawau minha haithu yasha abiringa akola kyayagadde mu nsi kyayagala ekiragiro kye kiteekebwa mu nkola kyayagadde kyalya almuhimu allah naamusitula mu nsi naamutebenkeza olutebenkeza olw'amaanyi ekyo nnonga kusaasira kwa allah subhanahu wa taala naatugamba nusibu birahmatina man nasha wala nudhiu ajra almuhsinin owekitiibwa allah subhanahu wa taala agabira okusaasira kwe ateeka okusaasira kwe kwoyo gw'abayagadde era mukimanye ti allah tabuza mpeera yabalongoosa bimaana obugumukiriza bwa yusufu bonna bwe yakola ku baganda be mu kkomera obulongoofu ogamba ti ya allah waakiri ensibwe n'efaanako bwe bityo allah tabuza bulongoofu ofaanaganako bwe butyo wala nudhiu ajra almuhsinin nabwe kityo allah yamutuusa ku mbeera ey'obuwanguzi mu mbeera efaanaganako bwetyo awo nno ekitundu ekyokubiri ku stori ya nabbi yusufu alayhi salatu wassalaam wekikoma awo wennyini nnyini wekikoma tugenda kutandika ekitundu ekyokusatu ku bulamu bwa nabbi yusufu alayhi salatu wassalaam waffaqa llahu aljamia lima yuhibuhu wa yaruda walhamdulillahi rabbil alamin.